Ate nga kyekiseera ekyokutandika nate eno tosaade kuleka ndi osubwa Media Arc Films Incorporated, nate nga bulijjo eminze nkuwereza. Kakati twagala tumanye ku mulundi guno firimu yaffe gye tugendako ekyatandika. Tulina Waswa Abdallah ku sikurini ne Mukibi Mmire ku mulundi otagenda kulabika nti alutumira mwana. Ekyatandika butandisi, ate nga Kisitu Sitanule naye era akomyewo mu firimu yaffe etandika mulambalamba eno esala gikunyumirize. Nalubega Grace nga naye kwali nnyo ku sikurini. Ekyali ntandikwa, tugenda maaso ne Mwanje Steven, gwe mumanyi nga Kabanana. Ekyali ntandikwa era nga tugenda maaso. Bale Richard tumulengedde mu firimu nyingi nga mukyala mukandida. Nantongo Florence nga naye ku sikurini kwali. Ekyali ntandikwa, firimu ki gyetandise mulambalamba, ate naye ku mulundi guno evudde mu banaffe aba Twes Films. Kaakati twagala tumanye Ssekabaka weeyolera bwe katakuluma nteega kabuuka nantumbwe. Gwe kyanage wangi, mbadde nkyakupima biseera, naye kaakati okumpimanga ebiseera obwenkanidde awo ebigambo byo bigamba obiwulira. Musisi David ya edita firimu etandika. Kakati Kabanana agenda maaso kyaliko ku mulundi guno toyagala kuleka ni asuulirirwa. Omwana ono amusuuliriridde nnyo, abadde ayagala amukuba ekidaala. Kidaala kikulu munange, kyetaaga kusooka kulowoozaako nnyo. Omanye ebintu byo Kabanana obyogera obikomya mutengetenge. Kabanana ku mulundi guno agamba ali serious. Ekintu kino gwobula olaba entunula yonna eraga ali serious, ali mu kintu takiriimu nnyo ye kuba yenyini ekintu olaba amaaso ebintu byo. Kabanana gwe toba serious. Love connection. Kati nze yakwaga tomanyi pulani. Yagamba lina pulani nyingi eri omuwala gwe kasita okkiriza bwe pa ezo buloka oziraba olowooza nzikubiraani ngenda kuzimbira golofa. Tonzikirizaamu. Omwana ne bamugamba byonna byonna birimu essuubi, naye abigamba bwe buzibu. Nago kitanula nyikube wali njoki. Olengera gabulamu nku zokka gajje yasavuwalinze dda. Buli watunula ku kyebbeeyi kye aba asavuwalinga ye Kabanana. Ekyatandika butandisi, firimu eno omulaba amatiza wa n'ebintu byekwegaba birimu ebitege bo tebaŋŋamba simanyi ne luli mujja kuntwala enamboole tompa na bizigo tamwe na bizigo mbu naye agala amyukeko ng'abalala. Banyumya nti nkuwase. Tekiba kya bwenkanya baawe okusinga oggwe omukyalo okuba nga amyuse. Kabanana ali mu love. Musika bagoba eragira bulagizi bagende. Kati omuwala kyasinza okuleka nti asibirako ye pulaani y'okuleka nti Kabanana engeri yasikira baganda be alina okuleka nti yakulembera ku kyokubeera ewaka, bali baveewo bo babeerewo. So nga ye omusika omulungi agamba kye tulina okukola kwe kuleka ntambulira ku mbeera eriwo, bali tubalekere wali buloka kasita weziri ngenda kuzimbira eyiyo bangalu. Kale kati njagala mbe nga ebirabo byo naleese ebyekyalo, ekirabo ky'ekibuga eba keeke, kati ekyekyalo ntuntunu egulwa budde eyengedde. Kwata bagamba ebeerako amalusi g'omusota eno eri ku oligino. Tugenda maaso kaka tuddeko ewaka ewa Kabanana. Waliwo ayingidde abeeno gye bali bano yasanga kufulu. Ekyatandika butandisi, Ssekabaka weeyolera tebaliiyo. Omanyi omuntu okujja ng'alinga abaagala naye nga obutabasanga alabawo omuwaatwawo ye alengera aliwo chance. Kati engeri gyenze nga tebaliiwo mutuufu mba sinajja kensooka enkutula eno layini esooka. Kati waliwo akabuzi kakasiru keyasookerako kalwawo kaaba mpozi nga kalimu enjoka mutaka ng'abuuka nako ha erengedde nekuba omulanga. Kati kumbe waliwo makeda awo nga ndaba nemu kumbe makede abadde manju maake. Kati maake agenda kati nga nayita mukulu we kati ng'ayita baaba baaba yono kabula Kabanana. Kumbe Kabanana abadde ava kuyunja awo gundi bidde. Neyokubiri neyegundi teriiwo maake. Oba ekutu. Kiki embuzi mwagigyeko omugompe ne mugiza ku mukadde erabika eyuzizza. Newemberedde mu njabu neri awo. Oba nabyo nga ate nabyo nga kati asobola Tunulira. emu endala. Oba mwanyina kireka mwanyinaffe yagitute kati n'akomawo buto yakajja tannajja luli abadde tannajja. Twalako embuzi emu endala n'ogireka wano. Kati ono yali atera zitwala ku ttale. Embuzi natwala eyange. Kati ono agamba, "Ah, nedda ntutte yange." Okoze ki? Bulijjo oyina wano embuzi. Kati bakimugamba nga abasaaga kumbe adde agitutte era olwakimusuulako teyakyegaana. Ante embuzi muzi. Oli mubbi. Nga yagi Nedda embuzi nze ntutte butwazi eyange kubanga nammwe okimanyi bulungi kitammwe agenda okufa embuzi yazireka. Nagamba nti oyinako embuzi. Oli Kati genda olete embuzi zaffe. Njagala mu- Genda olete embuzi gyojje wano. Nabo kino. Kitammwe teyampaako. Otandise okubba. Embuzi nanyina ebizibu na Nkugambye mbadde n'ebizibu embuzi nengitwala era nva giguza waswa. Tereho. Leeta embuzi yaffe. Nkugobye. Ojja ku Kabula. Sooka olindeko. Manyira manyira. Kahano mbingota. Ogambye ki? Oli mu Otandika otya okubba embuzi? Embuzi zaffe. Tadda. Tadda wano. Nze Kati n'embuzi kuzitwala butwazi nga bwe baagala. Ninga sina bwe mutandika. Egenda maaso. Komawo wano. Kumbe mutaka bulijjo babeera naye ng'omupakasi wa waka naye omupakasi ono katandise otunda ebisolo by'omu nju muno alabika alina ekigendererwa ekirala era bamugoberawo ne katugijjewo eno tagikomerawo ayinza ogiddira. Gana omukkiriza kusala wano akwate ebintu byagende. Kale kye baakola nga bamugoba tadda nyini yeegabidde embuzi mbw abadde n'ebizibu n'agitunda engeri kitaabwe gye yafa ye n'atamugabira ate nga si wa mu nju. Kati ogenda okuddako eno waliwo omulongo ajja aliko omulongo tugenda maaso ogirabye ennyumba egenze nyumba egenze alina omulongo gwatambula naye mulongo ki? Sooka olindeko cupayo nja gisuula nyambaako eyange njirina. Bali babiri bali babiri kati owokusatu yabatawaanya owokusatu yabatawaanya naye nga egenda maaso. Babaawo nze nange ntya abula baza leero luno. Kati ajja anyumya ne munneewe omulongo omulala Dawudi omulanzi. Ah, onyampola ebintu byo Dawuda. Ekyalo Cupa eno. Obadde oki Gindako. Nti ku kyalo kuno gwe mugezi. Kakati Bintu byoyogerera mu kkubo bibi olina okutambula odde wano. Agenda maaso owokusatu kasita ayingira mu lukiiko lwabwe ebintu nga byonooneka. Yesiboogera. Ali ne Dawudi omulanzi muganda we ye yamulaba abala tebamulaba linda tambula asaatuuka kati ogenda okudda eno abaana ne bangoba ate nga bangoba na buswanyu ne bampita omubbi mbusimanyi ndi omusuma. Huh? Ate nga ye si bwate wabijjukira kati okusinziira nga bwe kiri embooko ze bamukubye kimuleetedde okubaako byajjukira. Eggwe. Taata w'abaana bano abaana bano baali bakyali bavubuka. Njagala. Yali yeesiga omupakasi ebyo abazadde babikola nnyo ne yeesiga omupakasi taata yali awulira embeera ng'awulira emyaka akuze. Dame. Omanyi bw'oba nga okuliridde emyaka kyo kyatteeka omuntu oteekeddwa okulekulira obulamu obw'ensi naye obuvuddemu otya? Bumpweddemu. Muzeeyi yawuliranga bubi yanywanga walagiwe ng'ayiwa ku mawoowoolo kati yawulira agasaanuuka naye saa yonna ayinza okutema. Oliwa? Kati yagamba omupakasi gwe kyolina okukola kwe kuleka ndi eddaama eryo olibawanga nsaawa etuuse buli omu mugabidde ebibye biri mu ddaame. Lwaki? Teebereza muzeeyi bw'akwata eddaame n'alikwasa omupakasi. Ngenda kugezaho kuritereka kurungi. Kati ninja okulitereka amazima garanga eddaame eryo nali nditerese bamukubye kibooko yawula yakaweweera. Kikulu. Mazima mwambinga. Bamugobye. N'embuzi kawanjibire gwiba. Naga kyokka mungobye nga n'embuzi muligamba nagibbye bubbi ate nga mu ddaame nalimu. Yali atya mu ddaame? Kaakati mu kusoma eddaame muzeeyi nga yakalimuwa. Kakukano kokuyankora. Kyokka omusajja ono muzibuulira. Ii, muzeeyi kikyonkoze nonkwasa eddaame nga mbadde manyi olinkwasa nange nga mwendi. Yali mupaka sijjukira eyiika 4 za musika. Yagiha muhara we. Eyiika 2 n'aziwa muwala we olusuku olw'emmanga. N'eki kisi. Noono Makeddo ne bamuwa ettaka, nze ne batampa. Muzeeyi alimu amagezi. Nyowe. Naye abantu nga muli bazibu. Nze omupaka saakutwalira buli kimu, nze nkola, nze nnima, nze nsalira, n'otampa. Na Oli musajja muzibu nnyo. Buli kimu. Nze nnima, nze nkuba amavuunike, nze yajja kupaka sawulira. Kyova olaba okuyamba si kibi, naye okwesembereza bulwadde. Ikanyitere. Nga afuna kapeeni, eddaame lyali mu yinki wa bbulu. Embuzi. Kati embuzi nziwadde omupakasi, omupakasi Kanyankole noha nuwe Kyabalole, era bw'abanga addayo Ekyabalole. Enkoko. Enkoko mumuwangako Seggwanga. Byona. Neeno eri ku magi, temugijjangako nga tenazaala, kuba naye ebanga yiye. Kaakati Kanyankole nga yessa mu ddaame gundi. Kiri bakyetaaga. Sooka omanye muntu ki gwe wesembereza, ensi nzibu, saakumanyira. Kati awo ndaba eddaame lyenkana equivalent to tunolera bw'ati bwe yessa mu ddaame, naye munjogere nembeera mu ddaame ne mulabika nti mumpita omubbi, nga mu ddaame nalimu ne mungoba n'okungoba. Yengu neri ettaka ninza kulitwara. Kale. Temukuma. Kanyankole ng'alayira, sijja kuviiramu awo aganya banzaala, mpozi nga siva Kabalole. Ani gwe munzanyisa? Yagenda ayomba. Kaakati oluvannyuma munnange tuddako ewa Ssemaka, waliwo pajero eyingira yiiyo ye Kisitu Stanley Original Names. Ssemaka, Ssemaka ng'apaakinga ozannya ggwe musajja mugagga wali eri alina ennyumba eya bulooka enjokya oli awo, ennyumba yagimiriza omwaka guwedde, amadirisa gagujja. Saagala, saagala ebyo. Ssemaka bano beerabidde okufumba. Amasiga nga simuli kanyuuka abaffe nawasa oba nawuula. Huh? Nyinza okuba nawuula nga simanyi, kumba omukyala mukyala sereberwa dda. Aha, mujja kumbulira muvaawa. Nze kunoonya nku, gano amaka gali mu kagogo. Nabagamba ndi asaameka ekyemisana guba 7, ziri meka? 74. Ha! Tunuulira kati, jangu. Leeta ekiboko yange. Gwe sooka ondeetera oluga. Lwaki daddy Nalubega Grace oligino nemuzi tugenda maaso mpitaako saakumanyira. Gwe. Wano nze taata, nze nkuba gwo ŋŋaŋŋala, sinagamba ku kyakudduka. Kati ye Grace yakola n'ayita n'ayuza bannange, yafumbirwa wa y'amagye awo muniga agamba balipidde etokota egenda maaso. Kati kano baakatuma embooko kasibira eno. Nokora. Gwe kiki ate? Waliyo. Kitaawe gyali, taata gyali. Yataba. Naye agaludde nga nsanafu wangi. Dawu ne taata Kugambye gyali naye ataamye ekiri ewaka. Tina tinisa. Ate nze munnange ajja kutwaliza muti, ate nze gwe njagala. Kati nze sirina kye namukoze, mpa ŋŋende gwa muti abeera awo kekwese kali mu kava kawala ka muzeeyi kalalu kazibu yitawo laba ekiri wano. Meka. Nagamba Tomanyi okundwisa okulya ekyemisana mboko meka 2, kati 25 olabika okikozesa bunyoomi, twongezaamu buli wondwisa oku galamira gyokwalayo sigibala amanya abo bannange nyambibwe ogenda okulengera waliwo ejja kyekyamutaasa ezo jja ziri ekyeggulo ezisigadde zakyaggulo tugenda makwato teriko emboka ate wengikusabira ogireeta tunuulira. Serebe ebyange byasi. Munange serebenzize kakati Kanyankole yalinga yataasizaamu essaawa ey'obuliwo kuba bamugambye we bamalira ekyeggulo amujjukiza embooko ezo. Embuzi nkugulizi. Kati ono nga taleeta ebizibu bye. Nga munonga. Kyandi embuzi gye nkuguzizza. Sigipenji. Abasajja adde banzise. Baŋŋambye bangobye oba si ekyo ntwale embuzi yaabwe. Embuzi wajingu. Oli mulwadde wajinguziza gikuddiza. Embuzi eri ku mudaala talina na ddiba olyawo. Bagibaaze dda eri ku mudaala. Kati bangobye. Ma sente zawe zompire si zona zona zikozise. Mbire nyine Kyokka mbu ne ssente ze yamuguziza embuzi eno ono naye mbu yazikozesezza. saba. Waliwo akuula kanyankole ensi eri mu buzibu. Tikino Tewaliwo myaka gitakuulwa. byagwa. Bali abakuuzi tebaabatendeka langi mwe bakuulira. Nga balaba. Buli ajja mu ttuluba ery'okukuula bamukuula kobe ng'otunula otya. Tikamanya ekyayikali abaana kiku na mugenzi we nomangu banyihireyo enkoni bantera Mbu bamugiddeyo embooko enzibu bamube tagalamidde. nahanduma. Kati bankubye empulira ekiwato si kikyaliwo. Wanje Kakati kola kanyankole. Eh. Akayumba ono yamugaba bakugobye. kiyungu. Nze nina we nsobola okugira. Bagala bajja ku Wali embuzi we zisula tuggalawo. Ate waliwo sayidi gye zitasula. Webale. We Kati bamugambye afune akayumba wano. kyogenda okukola. Era kanyankole yasanyuka nnyo. Wanje. Afunye wagenda okubeera wapya. Webale. Kati awo kengende ndeeta ebintu ngadduka misinde agende aleeta ebibye. Gano amaka galimu emiggo n'amateeka gaamu ate omala gayingira okusomera gundi yago. Male n'okujja. Nkuwadde eddakiika 3. Efirimu egenda maaso. Musajja wattu. Ha. Pajero yingini ekolola. Yingini ya Pajero ekolola. Yingini eno ebuukayo egundi. Kabuleeta era ikaladiyeta erina omugundi neeroba. Oluviiri lumanyi okuyitako. Genda maaso. Zi. Kaakati aba yakatereeza yingini kumba amu ku bawala b'oku kyalo. Oddako. Bamutumye. Kiwala kirina empisa. Kati Sserebe Ssemaka gwe nnyoko gy'ali. Taliiyo. Ali ludda wa? Kati bali nga engeri gy'oli awo ziiru. Bintu bino omanyi emyaka ogize mu liigi y'abantu abakulu. Kale nkulaba. Kati bali nga engeri gye nva ewaffe ate ne nkusanga ekyo kirina akabonero ke kindaga. Lwakuba simanyi oba olulimi lwe njogera lw'otegeera naye mba njagala nemba nga Ate nemba nga nsobola okukulaba. Nawe oba okiraba. Tunuulira Sserebe Ssemaka. Ate Ssemaka alina kagoggo. Bye naakugamba oba binaakunyiiza. Alina byamutandise omubuulira. Ye Ziiru buli kimu ekijja. Kati mbadde njagala ndabe engeri. Ha. Ekigambo ekyo nga kizitowa. Naye maama era ebinene birina okugwira munnange akazi bali okugwira binene. Tontegedde. Kati akyabulamu ekkoona tannatereera mu layini. Kati Sserebe. Kakati. Kakati Ono ye nkwagala kuba omwana bimusobedde. Olina okumanya. Ali kumulaba abandi amugamba ebigambo mbu emyaka gy'alimu gituuse okuba ng'ategeera bye bamugamba. Oli ne wagamba bo omanyirawo nti bwa yeddako kati. Nsuubire ku nze. Wali mbadde njagala tusobola okuba tulabagana mu kawuuva kedde oba mu zino emmwanyi za kisuule ez'enkwafu. Olina ku ssimu? Omwana talina ssimu. Kaakati. Kakati, ha. Mbadde njagala nkuwa akasimu kano nkubireko kuba ebirala byanguwa nnyo ku ssimu. Tewali buzibu gimbuulire nja kukubira nze ombuulire. Kati. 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 Najja mbulire ennamba. 077. Amuwe ennamba. Eyo nga y'abagagga tekubikako. 25. Alina ennamba ya ssimu nkambwe. Asimbeyo 15. Kakati okakutte. Oba nkuvugeko nkutwalire ddala mu katale. Tunuulira. Ha, bajja kutulaba ate bajja kuza lwaki baako abadde agala amuvuge. Kati kensooke nkuweza airtime mwanyi bazaanudde jjo. Kana akana. Kwata ezo za airtime, onkubirako teweerabira, sijja kwerabira. Wandigezi n'okulamu ogula. Kwata gwe jjobe ne sente gwe katoyinaamu 1000 1000. Abala b'ekyalo baba n'amaalo bamuwaka omutwalo awulira mbukazi towa. Ndinkungulaku katono. Ndi kutuuka. Onankubirako, eh? Nina gikubira ddala essimu kwa ne sente zompadde za wiiki. Eh, njagala nkubalira ekyana kya mulirwana kino naye antegeremu omuseda kendabe serebe nga yeeyongerayo. Kati ogenda okuddako ewa bakabanana. Kabanana okuva kitewe yafa n'asika tafunanga mukyala gwateeka waka, naye abadde ali mu nteeka zakulabika nti atereeza ziru mu ddagala, naye ate twalabye ziru sire bamulumbye. Kati ogenda okudda ewaka kumbe waliwo eyaleese bannange, kyokka ate bulaza ali eno. Baaba jangu, kiki? Waliwo ensonga gyogimale. Nsonga ki? Teeka eri omuswaki, omanye ebyekyalo buli lunaku ofuna omuswaki mupya. Njagala nkusimule surprise naye kennyini otye atoze ku nkanga. Guma, nze ndeese gwe raba yitawo. Binya. Jangu mwana gwe, tontunda, omanye ebyobusika luli bali baleese endowooza embi. Jangu gwe, njagala kubeeko ekyo ekisurprise okitye wegamba ogenda mugunda surprise. Gwe kiki kino kakati? Ani gogunda sapulikanga? Tamuwadde surprise, amugunza sapulikanga. Otegera bulungi. Era ndi ku original. Gwe mwana gwe, omanye ebyabamaama bino bizibu nnyo. Sister abadde aleetedde mune. Jangu bannange, simanyi mwambalidde bubi. Ani guzanyisazanyisa ate nkuzanyisa ate wegala kumanyira ompise mukasiru sola kwefunira mukazi gwenjagala ate oba Ate omukazi genda. Okimanyi nti nina omukazi gwenjagala era mumumanyi bulungi, Ziiru. Ziiri. Totunyumiza ziiru za naleero. Nkuleetedde ekyebbeeyi. Oyo ziiru kasasiro, talina nankani, talina nviiri, yenna atunula ngaova kedo. Ate gwalese kuno. Kati lwaki otuleetera ekingazamba? Nkugambyeko nyala kingazamba, twala eri omuwala mulungi. Abalungi abalabikako. Era oyo omwana alabikako tulina ntinza mulaga kale gotaano tuleetera simanyi ziiru ziiru. Ziiru sina mulungi yenna yenna atunula. Kati awo nyini we tuba tu. Kaakati kyoba olina okukola, kwata ekingazamba kyo okijje wano. Kenyini. Gwe sente sente. Yamuwadde ne sente asibe enviiri. Kalwaki ezo tewaziwadde ziiru wange gwenjagala ennyo, omutima kwe gusibidde nanyuma n'okusinga oyo okusinga otuleetera ekinankani? Olaba ziiru anyuma talina nviiri. Nawe odibidde wano. Enviiri zawe olaba zinyirira. Olikuwa eza ziriwo ziriwo. Kati okumanya sikwagala. Kabanana, soka olindeko mama wangi. Baby, siriwalira eri. Wama onansonyiwa. Kakati ekiriwo nze tebanoonyeza mukazi, ate kabanana anyiiga bubi. Bw'aba ayagadde ayagala, ate bw'aba tali mu mood agaana. Bannange. Ah, nedda, olunaku lwe lubi, tumugezeeko Friday. Abakuulu abakuulu ng'akatunda katulina kuleka tujja kulaba nkulaba tonyiga. Kati ate munaye waŋŋambye, ate nkugambye. Tugende, tujja kudda olulala. Bamuzaala yekengedde, kyovola atunula ng'ekikangabwa. Kati bamugobye oli kabanana tayagala. Kingamba nti ki? Kati ogenda okuddako ewa muwala muwala ziiru ali eno ali kasoda kasoda k'ekyalo kava wala. Naye ddala ddala ki ekyakuwaliriza okwagala omusajja oyo? Nze ebifumbo tebinkwatako. Ono sebo. Ziiri. Ziiru yakkiriza dde anyumizaako munne. Omanyi bye boogera ku mukazi we? Emboozi nga zitambudde ku kyalo kuno, ziiru takyakubya buswanyu, akubya nkoni oba omusekuzo. Mukazi we yajja munene ng'enjovu, kakati kale agoba size ya mbuzi, akoze miggo. Onumirirwa. Wa mugwe tofaayo, bwanankuba nga nvaayo, era nze ndi muye agenda kwasa ninze nga alina ssente ovanka omuntu akutandikira mu kitwalo, yamutandikidde mutwalo. Ng'olowooza ezo sente ayinza okuba azikuwa nga newaka we tazirekaawo? Tugenda maaso. Bebamanyi ebyabo. Ya ziiri no oli serious? Sebo ziiru yanywedde ziiri ziiri. Kwata. Kati munne yalina essimu ku kyalo, banawala b'okukyalo baba n'amasimu. Oli serious bannange. Najja akube ku ssimu, yagitegedde. Omukazi bwatuuka okubanga atereka essimu y'omusajja, aba yamatidde bane eyitamu. Gwe kyolina okumanya, Kati wanakitegeera nti ayinayo omusajja gwawulira gwayagala kabanana, naye kasita banaaba tebategedde ye ani anaayogera ebyabaana biba bwe bityo. Oli abeera awo ng'alina omusajja gwayagala, naye ng'ate alina ne gwawulira omulala gwafa. Kati ebya love byatabuka, love yajjamu ensalosalo. Alina gwafa, alina ne gwayagala. Kati ali mukubira gwafa, gwayagala ali ku soto. Hello? Nga bagikwa agikutte, obulaba bwatemereza nga ali ku ndeku enje aliko. Iye. Byonna byonna alaga bulazi, ali talina munno yonna, kwegamba ekuba kukkirira ali kaserengeto, tanasanga vuunya. Sinkana. Enjakula. Kale. Kale mukiwanyi kyamusoke gwe njakuba n'abuguma. Kyova olaba ebyabakazi bizibu. Kakati oli yajja nantuntunu. Hey, love yanoganoge, waliwo aguze engule. Simwagala, ngambye njagala. Tugenda maaso. Naye ye mukibi mmire oligino nemuzi. Sisobola mugamba. Osobola Nawe okunyamu? okimanyi sisobola. Namunaye togamba omusajja nga ne byonooneka. Okitegeera. Banneeto malayika, malayika tonzita. Kaakati ono sisita tapowa. Kati baba bagenda ne basanga maake makedo. Kati nja kuba nkulaba munkubuulire, katulaye kinaba kivudde mu kulonda. Kale sitole kigwe nenvaako awo mu mapeera. Kati Kati mbadde nyala kiku kiki kikyotalaba nini obigamba ni mbadde nyala omwana oyo munzigiremu ekiwanga nini kuki. Aba tanaba kuwasa. Kati kumbe kiku kikunta. Waba tonawasa gwengowa. Kati omwala bamugobye eri. Ono sisita ayagala omwala ono afazaali wabeeko omu mu famire amuwasa. Kati ayagala amuwa ekikunta. Nenva nako nani gwotunuza nini mu mbuga za sitaani. Kale kati gwe Ono yatandikirawo. Ensoose. Twala eri. Enanjiwa. Bannaye, Mukama Katonda, ono kiki wantuusaako? Banyinaze bonna balinga abaatomerwa endiga. Laba ono wafana. Nagenda ŋŋambe ne baaba nini nyini oyagalako. Twala eri. Ye naye kitange okuzaala mwe nga muli birenzi, singa yazaala mu nze nga ndi Kale mwana gwe mwansala, singa kitaffe yazaala bawala ffeka ne twenda, kyandisinzeeko n'otunuulira kasasiro omwereere ono. Ate ojja ku Ningenda gamba baaba oli kikunta muzibu. Tuddako ewa Semaka. Ono essaawa zaalaba ku ssanyu ze ntono, asiba anyiziira oli sereve, takuba kibooko abalula. Kakati nno kyakabaale simanyi ani ono. Owaayi iwe mugore nosinda ki iwe konka nosinda bakirani nibakwogoroza. Tera. Omusajja yamutera yamawa omusijja ogu, naye yakutera buteeza ati. Tera te. Konka yakutera mazima garanga omusijja ogu kini mukumutegeera amazima. Konka yakutera. Mama Margaret, otakafayo gumisiriza ebyamakana. Wamba nalulungi, kati sirika. Munzu. Ngadda omanyi bwe batya abapakasi bwe badda kubaka abasajja. Sajja nkubya ngambye nduddewo fumba mbu ekyoto kyaluddewo okunyooka. Konka yakuteera kibooko yakozesa eh? Kibooko yakozesa nanki ninki kibooko. Omanyi kibooko ez'omumaka, waliwo kibooko ez'essanyu. Kati oli amukuba ekibooko ey'amaziga. Konka leeta nkuyambeho bwana. Nedda, leeta nkuyambeho, banza nkuyambe kama omulungi tolina kuwaata bwe butyo obusajja bwe bwonoona amaka g'abandi, mbu omulungi talina kuwaata. Hati kankuyambe ku musajja ogwo talina amagezi. Omusajja nodira ku mukyalo omulungi mu kifo ky'okumugirayo kibooko essanyu, omukuba y'amaziga. Eh, eh, eh. Garanga nimpura. Konka nzi nimbira kintu ekyo hati nimpaata omumonde kenguwaate. Nozaho amazima no. Omukazi nofuna omukazi omulungi ogwo ati eh? Nomuteera nomuteera. Babalira. Nga bajjayo emimonde. Kaakati ogenda okudda eno, waliwo anywezeza ekintu mukibi mmire. Laba amaaso. Yaba. Serebe kati obudde obusinga abumala mu kiwanyi. Tya. Kumbe yafunye Ekyana ky'abaana ekiziiru kino. Ngenda zikutya. Ziiru. Ngenda zikusenyeza ozisangewo. Kati ziiru abadde alina okuleka nti abaako by'amaliriza ewaka ng'omwana omuwala aba n'emirimu egy'okutuukiriza. Ono amugamba emirimu egisinga nja gikolera naye bwe mba ngikoze njagala nkusange obudde bwe wandibadde omala ng'otyaba enku obumale nange. Eh? Eh, mm, mm. Bafuuse bambega ku kyalo. Eh? Kati kijja kuggwera awo ebyekyalo nga bw'obimanyi. Ekigambo kye batawulirangako ye wooteeri. Kati amulaze ekifulukwa ekyali ekyanguli katende we kijja okuggwera. Olw'okwanguwa. Kati kengende ndeeta enku gwe waka osibuleyo ng'agamba nti okola ki? So, sooka otule notuula mu pajero, yingira mu pajero. Pajero ng'eri so adi, yingira awo mu kaliya baasi sikutuulira. Iye. Omukwano omupya gunyuma sigubaamu mpi naye tetumanyi gye bigwa omwami. Kati kumbe ali eri ali mu kudedeza, ky'ova olaba bw'obanga olina gy'odedeza naawe omanyeewo waliwo akudedeza. Omusaiza ogwo kyokka nakuba nakuleeta obumondo, obumondo bwayabika. Omusaiza mulaba bakira omusaiza ng'ogwo. Niyo nsonga nawe. Kati n'ogamba kyokka ninja okuleeta ekitiribiisa n'ekitagata, ninja okukikuwa. Ninja okuwa ekitiribiisa n'ekitagata. Ekinani nkusaba hariho pulani tukwasa kukora. Egenda mu maaso. Tumwite. Nze omusajja oyo nze kye ndabye tumutte busi kati. Hii! Twamwita. Bwe tumutta. Garagayakira. Ng'olina ettaka lino n'ekyapa kyalyo, manya nti nze tuba nsobola okukulabirira. Kuba nze ettaka olisigaza. Maama! Aleka gwe tugire tujjanjabe akammonde. Bambi. Sorry. Ssebo omusajja aleeta pulaani. Sorry. Kati ssebo n'omukazi abulira mbu atereera. Oli mukazi mu- Oyo oli mukazi mulungi balina kukukuba bukubi. Kati wena ssebo atandise okuwa kkala ya kombati. Omanyi kkala ya kombati? Maje olugoye lwe lubeeramu ebibomboola. Kati akikubye kifuuse ebibomboola. Okiraba kifunye ebibomboola. Kati ono akigamba omusajja bamuggyewo. Yajja kirabirira bulungi. Tajja kikuba. Egenda maaso. Kaakati akomyewo. Ha! Mama Margaret nawe yagivuga yagitwala kulya kuleeta ebyokulya. Kati eggaali teriiwo Pajero. V8 bagitutte. V8 we bagitwala. Kanyankole yakola olugambo omukazi yatutte V8. Kyokka oli ate alina pulogulaamu zize. Kati n'asooka aggyewo, n'asooka aggyayo omupeera. Saa kummanyiira. Eyo V8 ngivuga bwomu. Wano sibagula mafuta. Tuba tuli awo. Ha! Basi. Akomyewo. Akomyewo. Yeah, kulikayo mukulu. Ekyamuguze sayizi 24 nga yagituuka yekka era batandise ogiwalampa. Ani yagambye ovuge V8? Bitali bibyo. Tulina kibooko eziweebwa oyo abakutte ku bitali bibye era omuwendo gumanyiddwa. Yanguwa. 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 Nagamba ntya? Ebibyo bino ebyange byange. Okimanyi? Nkimanyi. Kati lwaki okwata ku byange? Wawe mama! Neba nzo. Kibooko. Haya mukubita ki? Ai. Ya mawi. Kibooko. Tumeka. Yanguwa, yanguwa, yanguwa. Tumeka. Yokwata esi. Terera, wokwata ati. Omukono. Dawo. Waliwo temusaba wano bulijjo ennyongeza. Owe maama ogusajja gujja kunza kyokka bulijjo gutwala ebitali byago naye. Manyiira, manyiira. Kati nyanguyiza. Mala okusabula kiboko. Yamukubita. Konka omushaija ogwo. Wangi boss. Konka ku kibooko ze bakuyooli tebayinza kutuma yono. Iwe, iwe kikazi. Iwe omwanyanyazi. Baako Nkuvaako kyokka onkwata mumabwa nnyini baadde bankuba ng'oli eyo kyokka gwe waŋŋambye musimanyi ojja kuntaasa naye bansimudde oli eyo weebase gulabe. Wanje nimutiina. Musajja ogu nimutiina mutya Wiza konka yakubalula kibokushi atiina. Kyokka yakuba awantu wenshinga okugira okwetagisha. Wanyiza kunyiganga kyokka Ati kagenze nteeka amazzi n'omunyale nkunyige ndeete seziwundu kandete seziwundu nje nkunyige ekikazi. Kaakati nno ng'aleeta enku ku kifulukwa kyanguli Katende ng'asooka afuna parking, apaakinga V8 ozannya n'okuzannya efirimu egenda maaso. Saagala akati Pajero V8 ng'asooka agiyingiza akasaka njagala ekyana kya gundi ono kumbe kyatuuse dda. Wazidda. Kyokka nagayo yangu ekyo ko obwedda oli eyo obwedda nyini n'ebisiga bimpitamu goloza ziba nyangu za kutyaba. Omumama ajja kunku. Kyokka obudde bugenze n'okugenda ate nga n'enkola nduddeyo kali kyeki mairuso nedda. Ntikira. Sooka ontike ŋŋende nja kulaba olulala kwendyani. Nja kujja. Nedda nja kujja nkola. Dakika diki. Kati Kakati kumbe Dawudi omulanzi noono muganda we owokusatu waali Segamwenge yasinga obaleetera obuzibu. Kwa naye oyanguwayo eh? Kati ssebo kyamugamba katwale kakitwale enku kijja kudda kuba obudde bw'alina okumala mu kutyaba enku buyiseewo ate ngo n'adde amanyi obudde obwo ajja kujja n'enku then kiggwe baganye kimaliriza waliwo alengera Dawudi olabye oba nze ndabye nzeka. Omulanzi Wanadda. Mwana ono anadda tugenda mu maaso. Kino nze nkirabye ono omwami ensinga nzibu kumbe bulijjo Dawudi kino nze nkirabye obwomu ononjulira. Huh? Yegenda maaso aliko bali babiri abalongo Lokopyo ne Dawudi omulanzi. Kaakati owokusatu yasinga oleeta obuzibu yabatawaanya. Naye Omusajja omukulu bitegedde. Ekyana kya gundi. This is true story. Eno story ya nnamaddala. Buuza. Bino tebiriiko Lokopyo oba kiki. Erufu kange. Efirimu egenda mu maaso. Stand very well. And now Ng'akwata cupa ye nagambye eno yeemanyiddwa nga Ssekabwa Keweeyolera. Abaana banatera. Nate nga bulijjo eminze nkuweereza. Balimala nga sikola. Nagamba essimu eri 0752 1190 87. Naye kasita nkulabyeko era Kaakano kyembadde njagala n'okuba nga ndaba njagala oviireyo ddala enkuwasize ddala. Kalise bweyagala kuwasa Aki yakubiri kyova olaba neeraavu y'ennaku zino yakusabira nnyo era Katonda ayambe buyambi ono alina amusuubiza embaga. Nga kano. Kati ate kumbe eno wali oli waliwo amugamba tanuulu buloka bakyazookya kyova olaba buli kintu kyonna kyoba oyatula okukola yatula nga bw'okola. Ndaba nga Eri bamusuubiza okuleka ne bamuzimbira goloofa eno waliwo etandikiddwako. Kati kyalaba nga kiri mu maka amatuufu agawedde emirimu egenda maaso. Kaakati Lokopyo ne munywanyi we omulanzi mpola niba ni baba n'emikisa buli we baba bayitawo era neera then ogwasooka kyali kirooto tugambe kati tekiki kyekyo kino nkirabye sinebaka sinebaka kino nkirabye misana njagala nkuwase gwe amuwase amuwase ate ani aganye egenda maaso firimu biggwera wa. Egenda maaso, tokatya, kali ku mansita. Era jamugana akabeerufu kati singa sikataddemu, singa sikuwadde mawulire, naye nze kuwabwera omulabi. Nga bavaayo Lokopyo n'omulanzi, firimu egenda maaso. Kaakati munange olwenene gundi, naawe otuswaza buswaza. Leero gwe omusajja n'olabika ndi okeera bukeezi kutamira butamiiza otyo. Ndeka, gwe bagambye kino kyekisoose gyenva oba ekigo bwafuuka bulwadde. Kale gwe. Nebampita Donna, sagala Lokopi. Nanti gendako owummuleko. Ogenda okwetegereza. Dawudi omulanzi. Kuliko omulanzi, alimu babiri, alimu babiri. Oba tumuleka. Kati ayogera ne munne lwakuba segamwe nga abatayiza abaziyiza. Gambye gendeko owummuleko. Balina ebaagala okubuulirako omwami ono, naye tebamanyi oba mwetegefu biwulira. Tubyogere omulanzi nti luba lugambo, naye era omulanzi si musi. Okunywa omwenge gwa kisiru, genda. Gwe olabanga nze yungwe, naye nga gwe ali obubi. Kiki? Wabula. Gwe. Wabula. Oli mulwadde. Kukuba. Tompita omulwadde. Wabula. Oli mulwadde, oli ndiga eyabula, osaana kuzuula eri gy'opaalira olujja lukuziseeko. Waliwo abalwera. Ereko nga. Era nze kyaliiwo munnange, nze nga looko nkubuliramu katini. Kakasi kabula. Olaba kabula. Akawala. Ono ziiri, ono ziiri, ono gy'owangaalira eno. Eh. Kati ate waliwo eyataddeko olukomera. Kati gwe simanyi gy'ogenda kuyita kuba bakugalidde bweru. Oli munaku nga nze, oli mulekwa nga nze, ate gwe oli brass material, tolina adde zigula eccupa eno. Massive kakasi. Kati Mulaba. Muwala. Bulanda. Ali eri, bali eri bapepeya, gw'oli eno oli muntuntunu z'otalina mudaala kwozigula wanje. Wasiwa. Kugambye. Nze Donna sagala Lokopi, muvaako, genda. Serebani nani? Ogenda okwetegereza. Kati omulanzi n'ayingirawo, agamba Lokopya toyogera byama by'abandi. Yumbe. Kumbe Lokopya abyogera mu kiyumba wembalabye alimu babiri, owokusatu yesega mwenge. Nze nkubulidde. Munange nkubiddeko lwakuba era omulanzi tayagala tubyogere, naye ate era omulanzi si musi. Aliwo. Nze vaayo, baŋŋaanye baŋŋe nkomaawo. Kole. Wangi. Dawudi omulanzi. Olina olugambo, olugambo olina lungi. Musajja tetwayagadde mutengula mmeeme, omukudde mutima. Tugamba tetubyogera, obyogera. Lunaku. Ebigambo byo bino si birungi. Ate mulimu. Efirimu egenda maaso. Nga. Firimu egenda maaso, twagala tumanye gye biggwera. True story. Twagala okwanya ludda wa gye biggwera. Mutaka nga yeeyongerayo luli kwalaali. Kati bakimugamba yawulira ng'abugumye. Baasi ne mwana gwe ziiru ovaawa nva eno, naye gwe olaba eserebe maama nnyabo. Kakati yatunulanga ava emagombe, bakimugambye olwamubuza olabye serebe, ndi mulabye. Mama yamuguzize. Nedda, badde bantumye wa serebe, waliyo sente za maama. Mwana gwe obadde ne serebe mu kiyumba, kabana nayagala kaaba, ozanya ne love gwe. Naawe. Nedda naawe, kaaba wange vaagala onjogerera maama nagira nfudde nze maama serebe. Kati lwaki nyingirira? Yazze azitowa kiro 70, asaze kati asaze. Biŋŋambye byonna. Ozanya n'okuzanya. Yamugulidde akasaati ka bizipuzipu agwe mu love bulungi. Nze ndeka sereba manyi gyanfudde naawe. Nze. Era babiŋŋambye byonna byonna. Tunuulira nze mwana gwe nali simanyi tonjagala maama, oli mutemu nnyo woowenvaako maama, ogutemu gugwo olikiira. Kaaka ne tuddako ewa Maaki Kikunta. Nakutwala mu ddwaliro. Kikunta. Sule naawe. Amazima gayi. Kubanga bano ensi eno nzibu nnyo. Kiki ate gwe kiki? Nayingira ekiyungu, sijja kuzannya kuba kati omuntu omukulu otandika otuyingirira obwenkanidde awo. Abaavu tetubeereko nabyaffe. Yagula akajaketi ke ku kyalo akayina bwomu ng'ojja omuyitaayitamu bw'otyo, afazaali akuula ejjambiya. Kikoowa, nze sikyagala. Nakula. Nekuletera omuwala omu. Ono amugamba balyose ne bakukikola nekuletera omuwala omuwase nolyoka odda mu by'omuzannyo bangi. Era nkusasira enziku togiwona. Nkusaasira. Oh, olabye. Kanasakala nakuwaletera omuwala omulungi. Egenda maaso. Olina kati kyemma. Entego lingiza mujjangu nditendeko Ndabika. Kiki gwe naawe nvaako nempa ffene wange fene naawe olya muto oliramu n'ebiwuziwuzi nze mpa mbwe ebiwuzi bye bisala ku mutwe ffene wange kino kimankeddo kikunta. Nesekere. Eno famire enkolimire bamulekwa ono bamubbidde omukazi ono yadibira ku luggya kati omulala atadiba ate ye waya zanuba bazinoonya waya zisuula tezinnazuulwa. Kwagala kikazi kibi ensonga. Kati kyengenda okukola baba nze gasirimwe. Ono bw'aba ali ekibala omuyembe nga bagulirako ekikuta kali naye ffena alumanga bw'amufunye alinga ali ku kifi gwokola ki eri kirabe ye kino nakyo Era nga binkeese. Ane naye taata wange yankola ekizibu oba mandwa ze yalagabaamukyaye makeddo maake kikunta tunulira Ebyo ebisajja namukuleetera namu. Ensi eri mubuzibu yebbaala Richard oligino n'emuzibu makeddo Yo no no simanyi. Naye gwe kikunta gwe naawe embeera zo nzibu. Donald, Donald. Genda maaso. Omulanzi si musi. Omulanzi si musi. Ozannya n'omwenge. Talina lukende. Omanyi abantu bakuno. Ono yalina okuleka ze kamera z'ekyalo. Ye kamera z'ekyalo ge matu. Yanywedde. Agunywa okuva lwe bukya mpaka kuziba n'ekiro n'agattawo bugasi. Kwe gagunywera mu chain reaction. Kiki ate ekigudde mu nsi? Kati yagwa ekigwa, N'akuba enkoona wansi ake. Kiki kino? Amangu ago ntuuse. Okolinde sibanga ndi magombe. Agenda okwekkaanya. Ha, ndabyeyo. Ono agenda magombe. Kadde asooka Ddala busiru. Yalaba kadogo nga akkirira omutwe gwe ga yeesulise. N'alowooza adde akkiridde magombe naye akomye ku geeti n'adda. Akomye ku geeti ekkubo ly'emagombe alirabye. Kyalo kino kirina ebizibu. I know I am very stupid. Kirina ebizibu. Ekyalo kirina ebizibu kino. Alengera emagombe. Kino ekigwe kibadde kingi. Daudi takyanywa. Naye nsitula nene yagenda. Engule, kati nange nsitudde engule. Naye Daudi. Efirimu egenda maaso. Ate nga twagala tumanye ludda wa gye biggweera. Aba ali awo. Ayagala njawulo. Nsooka okweka emaali. Kati nini nkwata ku njawulo ye. Bayi maama. Weni kati nze nina ebyapa bya wano. Aye naawe wenna amala okwawula naye nsobola okukutema nze sunza nnyisa. Ttaka lino mba ndiguze. Kakyava anoonya w'atereka ebyobugagga. Kale waliwo ekiveera awo. Manyi akaveera mu ttaka kalwamu. Kati nga agira ng'azizika. Mala okulaba we nteeka emaali. Tewabaawo andaba. Sajja bedda ssebe ebyapa baaterekanga eyo mu nsiko. Ekyapa yaterekanga mu nsiko. Efirimu egenda maaso. Baasi. Atudde ku bugagga. Kutemera basse jjako obutwe nze. Mujjako omutwe. Kati ono yakutte pajero agenze mu kimwanyi, omuwala amubonyaabonyezza. Yebale mukulu. Basi ziiri. Lwaki omanyi? Naye lwaki ndi wa myaka gyo? Waŋŋamba- Nze gwotambuza tambuza nkubidde dda essimu nzije mu kimwanyi sikusanze. Ŋŋamba otya ngo Ziiri ggwe olabika olina ekikuwujja, naye mbadde njala nkikumaamuleko olyoke omanye nti serebe nze sizannya. Nedda, nze sinakuyita. Serebe omumanyi? Bannange, serebe waŋŋamba onjagala. Jangu wano, sakumanyira gino emyaka gyo tegimanyira musajja waawe mamaayo. Basi, yakuba akuggyemu enkobogo ezo. Stupid, ani gwotambuza tambuza notambuza wiiki namba tonjawula, onsiruwalirako. Kati agenda olaba obwenzi nti ndwadde, agenda okutuuka ng'ajja wa munywanyi we, omusajja amusimudde. Kubira ki? Mukali obutagwagala musango. Bamusabudde kiboko za butayawula muntu. Ebyo ng'oli mukwano gwange. Ogusajja tegulina Naga wegendereza, bwatunula atunula ng'essalambwa. Obukulu ate gukadde. Ng'ozannya n'abasajja ku njawulo, oli omuyesa bintu byali byakwanguwa. Loope. Siye tokikola. Koyini ngenda muwawaabira. Mukazi wajjako. Koye nti nomala obyasanguza bw'oti omanya owedde. Abakazi abafumbo bazibu nnyo okumanya nti waliwo omuwala amwagalira omusajja. Kabula abimanyi. Kati ne Kawula bw'anaabimanya nti omusajja bulijjo mwagalana. Takyanjagala. Bane Kabula yanvaamu, simanyi nakyakukola. Leeta serebe. Kabula ajja kudda, yali akwagala, nze nkimanyi. Ono kati deal ya serebe efudde. Newaka okakkana. Malayika ng'aleeta pulaani. Fene waka. Yakudda waani wa Kabula. Naawe kakkana. Genda onaabeko wenna wenna weri bubi abugumye, weyiweeko amazzi oweweere. Kakkana. Tugenda maaso kakati nga beesitula bagenze ku ddiiru eddako, aleese masinale nga bajja wa Kaabula. Gyebale Kaabula. Gyebaleko ssebo. Gwe ziiri engeri gye va wano. Soko. Nedda, tukatukubulira ensonga zino, oli muntu mukulu, naye Kaabula nze bulijjo Omwekirasangako. Omanyi kye wankola gwe? Omanyi gwe mwana gwe kyemundiko gwe Kabula? Gwe omanyi kye wakola? Omanyi kye yakola? Bane Kabula. Tewansukunda omutima. Bwana gwe omanyi engeri gye wakinkola gwe, n'onkuula omutima n'ebiwowolo n'obisiguukulula gwe. Naawe yali akwagala, kanzija njagale bulungi. Sagala kumanyira, stupid, yimirira walarararara. Love ezeemu kibooko bigwerawa kaakati. Bituli bingi awo. Ogenda okudda ew'omukulu ali eno. Tikugireba. Kebeera awo mu nsonda. Omukulu ali eno. Teriyo nitikugireba. Agenda maaso ali mutereeza V8 ye. Ate olwo emu yabadde ki? Amazzi nja bbirya. Kaliddalu ali wano, kiri kitya? Ha, ennaku zino bizibu bizibu, kiki bizibu, ennaku zino bizibu. Nze kulya mukulu wano omutawanya. Ono adde agala ayongera amusigu, genda omusigukule. Tuve tugenda omumanya speed kwali abasobola okuddusawo. Kati maama ateesa n'omwana. Omanyi bagamba omwana omuwala asera na nnyina. Terekere paapa li mwana, ngenda omusumbuwe, ennaku zino ajja kitegeera, ajja kukitegeera. Alejjukira maama naye alina byapanga n'omupakasi, maama naye alina byapanga n'omupakasi. Egenda maaso kati sebo nga kajja emmanju nga kajja esimu. Ono ali mukutereeza. Ennaku zino fuluweero n'akanene ebuukabuukayo nnyo egundi. Alo. Hello. Naye gundi gwo. Naye ziru gwe wanfukira ekizibu. Nasooka dda mu kavati. Kale omusajja ono bannange. Kale omubadde abasajja batabuka banne yenna yenna atigusa omulundi gumu abuusa abadde nga ejjinja mu butida. Wantamye buli lwenkukubira. Banne buli lwakubira essimu kati tulwaki wangi? Buli lwenkukubira oyomba. Nze simanyi lwaki. Ogambye ki? Naye mwana gwe n'otambuza emirundi kati nze otandise kunjogerera ninga ayogerera mu mpuku. Amazima gennyini gwe ngenda kuba kibooko ate ezo ze nakubye zaabadde ntono. Gwe nziramu okuba ngenda kuba ki nedda kandi nze nedda ndi kubyala aliva mu ebyo ebya swakaba. Nze ndi mu byaddala omwana ali wano ayogera nnyo kumbe oli ayogera mukama abewe tebamuwulira. Wennyini. Nze kati ogenda kunsangawo wendi ogambye oliwa wendi nze nkulinze. Wangi. Ogambye oliwa? Oliwa? Alinga ayogereramu wendi wennyini wano naga luyiwa luyiwa wooli wendi naye va mu bwama kumbe. Nze. Eh? Uli. Kumbe ogambye oninzeewa wano wennyini bulijjo mu kifulukwa kyanguli katende. Ne bansanga nenziruka nga tonnajja. Tunuulira tunuulira laba ettabbu ogambye oliduddawa mukyala ziiri wendi wooli wooli awo wo awo wennyini wooli ye wendi layira as jangu jangu wano. Esimu wagijja. Mwana gwe wajjawo essimu watandika ddi oba n'essimu? Yange. Nze mpa essimu yange ng'oyiyo yawa wano amaka nze mwagala kundyako bitiibwa nze nanyini gundi mufuna mutya essimu nga simanyi? Amazima. Kati gwe mwana gwe olabika sina nze nkuzaala. Amazima leero gwa njagala nkutte nennyoko tulizaala omulala. Kama nsonyiwe. Baasi giwunye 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 yazaala kannabansasaana ani gwomanyira manyira? Nedda taata. Taata nze onsaagirasaagirako bulijjo wagenze nakunkubya mwana w'abandi mukuba miggo kumbe gwonzanyirako wano. Taata. Kendeete ejambiya tovaawo egenda maaso ogenda wulira enduulu tonzanyisa mama bamuleeta misinde. Nomweza janguwa. Iwe omushaija nobaki nobaki yadi omukazi nomutiina nomuteera nomuteera iwe vaayo kati nontera nonterashi. Oyingira amaka gange. Gwe oyingirira mu bizibu bya famire eno. Tewali tewali. Omukazi Tewali. omukazi giwunye. Ani gwe mmanyi? Omu kanyankole yagumira kibooko zinkube nja kuyoola kibooko zo zinkube kanyankole tuga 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 muntukire mu nnimiro yange lino ettaka lyange omukazi nanyiga dduulu. Wewava essanyu nera ewava amaziga kakati tunulira ate omuntu ono yezinze mu bulago eri waliwo yezinze ku dduulu. Yafa ebintu bibiri obuswandi n'okuziyira. Ah. Bano kye baabala ne bajja bakituukiriza. Omusajja bamutuga kale no ne fiimu lekani esemberedde entandikwa y'enkoberero abadde Abudala Waswa nga Kanyankole Mukibi Mmire nga Zeeri Nantongo Florence nga maama Kisitu Stanley ne Mwangi Steven gwe mumanyi nga Kabanana eniyo bwetyo bwegenze naye mwena mwena abawagira Bannayuganda tubaagala nnyo kuba buli mujja tusanyukira ddala mweraba.